libadde essanyu jerere mu makage yavuganyako ku ntebe y'omubaka bwa parliament mu maserengeta ga Lubaga hero musubuzo omuntu tumufu omumbejja Eugenia Nassolo n'ab'enju ye olwa digri gye yafunye mu kubudaabuda abantu okuva mu ssetendekero wa Makerere. Omukolo guno gutandise n'ekitambiro kya mmise kulembeddwa mu Father Alex Kambagiro okuva mu ssaza ekkulu erya Kampala. Era n'omugole ne banne baabadde asoma nabo abakalaatidde okukozesa bye bakuguseemu okusobola okukyusa eggwanga. Kirowoozeeko nnyo buli kaseera nti ekyo kyenkuguseemu kye kirina okuba nga kinnyamba okukyusa ensi. Ekyo ky'okuguseemu kikuyamba okukyusa ensi. Bannyabo ne bassebo, amagezi ge mufunye siga kutulia. Make this world different. Omumbejja Nassolo mukwogerako eri abeetabye ku mukolo guno okumusanyukirako yeebazizza omutonzi ne famire n'abantu abalala abamubeeredde okutuuka ku kkula lino. Era bw'atyo n'asaba abakulembeze banne okwongera ku buyigirize bwabwe bwe baba baakutuuka gye balaga. Abakulembeze mwenna abenkyukakyuka nga twagala okukyusa eggwanga lino, bwe muba nga ddala kye muliko nkyukakyuka, tusaana tusooke n'okukyusa endowooza. Tumanye bulungi nnyo obukulu obuli mu kuyiga oba mu kusoma oba okuba abayigirize. Abakyala abalina we batuuse n'abalafu bano okufuna ettutumu mu bintu eby'enjawulo, omumbejja abasabye okussa mu babbaabwe ekitiibwa n'okubagondera era n'asaba abakulu mu kibiina kye kyanuupa okuwa abakyala abalina obusobozi omukisa nabo bateekebwa mu bifo ebisava kuba balina obusobozi. Bakama baffe mmwe abalina obuyinza essaawa eno abatuula ku ndeke, tusaba mutunule nnyo mu nsonga y'okuwa abakyala omukisa mu bukulembeze. Tulina obusobozi abakyala ne batubeera eri bannyaffe abali mu nnimiro abalima, ojja kusanga nga be bamu be banoga emmwanyi, be balima, be bakula ebijanjaalo, bamanyi essaawa eziri mu nnyumba ez'ebijanjaalo. Ne lwaki tulowooza nti ate tebasobola? Abamu ku babadde basoma ne Eugenia essomo lye erimu erya community psychology nabo batubulidde ku ngeri gye beetegeseemu okukozesa obukugu bwe bafunye okukyusa ebitundu byabwe. Buli omu alina embeera gy'ayitamu emunyigiriza mubwongo oba kulwakuba embeera gye tuwangalira mu Uganda wano si nyangu. Ebyenfuna embeera yonna eya bulijjo, so nze nsuubira nti tujja kwongera okuba nga tunokera eddagala ku kye kizibu. Otunda ya Uganda yaffe we tuli abantu abasinga bonna almost 90% bonna bayita mu kunyigirizibwa. Okunyigirizibwa kwaitira okubeera nga funa metro ki disturbance. Kati ffe tuli mu position okubeera nga tubazza, tubabudaabuda, tubazze, tubakoleko therapy. Wabula abakulembeze abalonda abatuula ku lukiiko lwa KCCA nga bakulembeddwa mu Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago n'abamagombolola bongedde okwesongamu ennwe ku ky'okusasula abantu abali awagenda okuyita enguudo ezigenda okukolebwa mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo. Omuloodi asabye bammeeya beetabye ku mukolo guno omuli ow'amakindi Ali Waswa Kasirye Nganda n'owa Lubaga Zaki Mbeera Zemawula okukuyega bakkansala abaabwe babeere n'eddoboozi limu eriteeka abakulu mu KCCA ku nninga basooke basasula abantu ng'enguudo tezinnakolebwa kye bagaanye. Bammeeya we Lubaga sijja kirumamu, mmeeya ow'amakindi n'abalala kusongera tubalete tunatambula mu tubasaba busabi bwombefu tutambule mu twagala enguudo zikolebwe, salama road akolebwe, endala zonna zikolebwe, twagala zikolebwe tetugaana naye abajjako kaakuyi ne bamugaba natubagamba nti nedda ffe tetuyina lutalo na autorite ne bambeeraa webala nenteekateeka tebatubuulira nenkola nabo bali babbi abantu ba Museveni beyaweereza mu kitongole. Enguudo ezigenda okukolebwa buli kilomita ya kumalawo obuwumbi 15 ku bukadde bwa dola 288 obwewolebwa mu African Development Bank okukola enguudo. Paul Mugaba yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.